amanya agange nzabudukana akulya nga nkole akawempe division bakama bange bansindika nkole mu kasasiro nongose kibuga Kampala bwemala okukirongosa njijjamu ebintu bino mwenfuna ekiguli ya magala edibanga KCC8 na kunsasula njijjamu ebyuma plastiki obukutiya ne botro ne mbifuna musene mbitunda ekisawo situnda kisawo ntunda katimba akensirike botwe bikka bwabuleta nembujjamu nemfunamu ekigundi ekinene nembufunamu emitwalo ng'esatu wiki emu mwensoloreza ekitimba kirambe ekyo nenkifunamu emitwalo esatu era ebicupa bino nekasasiro yambezezaawo mu famire yange ebirungi byenfunyemu nagulamu kaporoti ninawo n'obusolo bwange ente ninamu ente musanvu ku birungi byenfunyemu omu nze omuntu yenna andaba ku TV kuno musaba aleme kunyoma mulimu nadala guno omulimu ogwangu endiko ngwenyumirizaamu era oli bwanvuma nti gwe kasasiro mwebaaza nti munnange era ndi kasasiro sigenda kubba kubanga kwempanga alidde n'omuntu okummanya bwampira kasasiro ngamugamba neyanziza kubanga kasasiro kwenkola ki kwendya mikwano gyange abatulaba mwasse mutya mwebala emirimu olwaleero nkyaliddeko muganda waffe abudukana akulya era mumulabye omulimu gw'omukulu gwa kasasiro edda nno olaba ekiteezi awo olaba erusa ze wali kasasiro yayiibwangawo buyiibwa n'akuŋŋaanya entuumu n'entuumu n'entuumu naye ku luno ate waliwo amagezi amapya agazze nti kasasiro takyayiibwawo n'asigala nga kasasiro waliwo abantu nga kati b'olaba abudu abajja mu kasasiro oyo ne bamugredinga ne bajjamu ate ebintu ebirala ebisobola okukozesebwa tugeze ne bajjamu obucupa obucupa ne babuwa kampuni ezo eziddamu ne zibusaanuusa ne zikolamu amaseffuliya n'obutaasa n'ebintu ebirala byemulaba kaakati ne bajjamu buli kintu ne bakiteeka we kirina okubeera wabula ate era ngaera bwe ŋŋamba emirimu gyonna girina okusoomoozebwa oluusi abantu bamuyita kasasiro naye ye yaguma n'agamba nti aa nze sobola kunyooma mulimu omulimu gwange kangukole oluusi mu kasasiro omwo mugiramu ebintu ebibi ebintu ebimufumita mugiramu endwadde ebintu byasobola okugyamu endwadde n'ebintu ebirala okwonna kusoomoozebwa n'oluusi enkuba ebataataaganya nnyo naye njagala kusaba mwenna abali mu mulimu guno ogwa kasasiro naddala wali ewaffe kati ekiteezi awali kasasiro omungi n'ebifo ebirala byonna ebifuuliddwa dumping places nga muli mu mulimu ogwo njagala musala amagezi mukula mutya mu luzungu eriyo ekigambo kye bayita expansion business expansion okula otya otuuke olunaku okugamba nti kale nno nze olaba kapito wange ono gwe nnina namugja mu kino temwanguwa mangu nnyo okuzimba amayumba ge musulamu amayumba ge tusulamu si kapito njagala otunuulira abayindi be tulina mu kibuga wano abayindi abasinga ate basula mu zino gulofa ffe ze tuzimbye kiwulidde kubanga bo basigala bateekanya ekitiibwa mu kapito kapito ono gwe baba bakuŋŋaanyiza ne batamuddusa mangu nnyo okuzimba amayumba gasulwamu njagala otunuulire waliwo olukiiko olukuŋŋaana olwabadde entebe wali olwa Wakiso Investors Forum naye kye basinze okugamba ekizibu ekyetoolodde Wakiso ti abantu bazimbye nnyo amayumba agasulwamu kati amayumba ago agasulwamu gayitibwa dead asset kubanga gabeeramu kapito mungi nnyo naye nga kapito oyo ate tavaamu kujja kukola mirimu giri progressive kakati njagala abudde otunuulire okulaakulana otya naye tokulaakulana nnyo mu kuzimba mayumba nedda tokulaakulana nnyo mu kugula mataka nedda kulaakulana nnyo mu kukuza omulimu gw'ozzaako kakati gwe obadde mulimu guno ogwa kasasiro era n'olaba nti bw'okuŋŋaanyaamu ebintu ebyo olina b'obiwa ne bakolamu ebintu ebirala lwaki teweeyongerayo n'omanya biki ebyo bye bakola era n'omanya purosesi eyo nsobola ntya okugikola ye mashini yeetaaga ki ababanka tebaliwo okunyambako kwegamba olwojja kuba okula saagala nnyo omuntu agamba nti nkuze kati ndi bulungi nzimbye amayumba gange mwensula nkoze biki nedda njagala nnyo omuntu aŋŋamba nti bizinensi yange yatandika nga ntono kati egenze ekola ki egenze egaziwa mulimu bizinensi z'olaba nga zifuuse ez'amaanyi juzi batulagako wano ku sams bizinensi eno ekola obwokulya nga yali ntono naye gaziye efuuse ennene zinamasuba college zaali ntono naye zigaziye zifuuse ennene so toteeka nnyo maanyi mu nju gy'osulamu teeka amaanyi mu mulimu okusooka kati omulimu ogwo bwe gunaakula aa togenda na kuzimba ogenda kugula buguzi mayumba manyi nti olinakyo jemu nkwagaliza olunaku olulungi.